Hope TV. Munji, alaba Hope TV. Nyongero kukwaniriso kutweka atako. Nokubelanga bulina kobera ko ngotulaba. Insema saba omuweresawo owachiri Uganda. Omanyi echi ya Uganda. Omanyi ya Uganda. Tulina abantu abali nedu tone, obutone atenaga tone. Nabwe chicho olwalero. Mparetete omuchara. Omusani wa filimu na chingu atenga musani wapi na Uganda anti chiri Uganda na yenga tana ba kutubulira kwa manya ke noku mutekera opunji katusoka tukutere yoko kubunji bwanu twasanya sanya kako otekera nte chetu chetokera ko wa macha atara eno program ebera opulirwa mukaka esawa mweta esowe kulo tofewo sita unit. Bagaranye burungi nakazi bas ikomye je kuhuba nakazi abali wandogendo kwedegereza jajja ze lwacho ampisamu amaso jajja gwe jajja kadire tufuna eche chinwacho tuleka mu mirembe gwe we nagwa jo yamba dembugo tochu samwe nyamba le chibuga yakana mu yo mutale totanika kumvu makumma lako mirembe ngabontyo boloto nandiko kunengeza Jaje bintu ebyo nedda tebiriwo ebyo kujango tukanga kangabo tumalaka emirembe nagamba omwana namuzaalo ono mwana wange omu era nagamba singanza de babiri wamwe yandibadde omulala wera bidde ekigendo okuddako bwoboganye tuwo mwana waffe ogenda okukimanya nti omwana oyo wamuzaala nga alina kubeera waffe sibamanyi imwe njabba mwe nze gwenja kukubaka kalinda minyira nze kyoba lino kumanya ekintu kimusagalira ddala muntu ancyankalanya Tuleta mwa mtoto mfunga kwe tulesa olwalero. Tubera mune baside. Oyagala okumanya ndi go kusana ya masaliwa. Oko oyagala kumanya ati byona byona mu program ekiri e Uganda. Mama wange. Waje so. Omulabi wa Hope TV oyagala okumanya kwani osanyira wa okole biki? Tumulireko amanya ko. Amanya gange nze made mu Kenya. Nga nzanya film. Zanyam Chilina, Chitwa Hope Film Foundation Africa. Hope Film Foundation Africa? Yeah. Hope Film Foundation Africa, Sangi Wawa. Yeah. Sangi Wachidra Masaja. Masaja Chivira? Mukura Biji? Kangati, Tuzanya Film, Tuimba, Tu Kugeri Buga, Ebiachi Nasi. Tugeze amaganda tuigiriza abana ebintu bingi nnyo ebyemikono byonna byonna tubikolako mukama wange kakati omulabi yandyeteesa okumanya ikwosinka kukola ki nkakwe nze nga nze omulabi wa Hope TV singa kuzanya filimu kale n'okuyimba neeyigirayo naye nga nsinga kuzanya filimu era nkazanyire filimu zimpitirivu osanya filimu nyingi filimu ki gwe ky'owulira mu mutima gwo nga eyo wakisanya neekwata abantu omutaliro filimu ziringa bbiri ezo zo nze nyumiriza sirwa filimu nazanya ebikusike ebikusike Zanya film eyo zoni ndayi yali eyo jo yakitirako efilim eya zoni ndayi ne filimu eyebikusike zezasinga okukuteeka kukumapu ezo zo zinkoledde ate naddala ebikusike byo bintadde waggulu omulabi wa Hope TV ndowooza olaba abantu balina ebitone abantu balina obutone abantu balina n'akatone oli eyo nka olina ekitone okituliite omukyala ono ake
banka mu kibiina kyabwe basobola okuwandiisa yebo ekibiina kyabwe mu kyasobola okuwandiisa abantu omuntu asobola okuba nka ali eyo nka alina ekitone kye naye katalina apa mukwatako oku mukono musobola okumunyamba kati mwami ssebo tusobola kubeera abangi nnyo be twetaaga oli mukadde oli mwana muto oli muvubuka tetusosola kwegamba buli muntu yeena yeena ayanirisibwa tetusosola oba mukadde oba mwana muto oba muwere oba muvubuka bona bona mupaniriza oba wasoma oba tewasoma tetukuwerukani kwegamba mutumbula ebityo nebyabwe naye mwebale kusanya kale si era mbadde ndabako ku muntu bw'obadde ogenda ng'osanya sanya oli mukasi musanyi mulungi mukende mu maaso omanyi ebintu bino birungi kupanga muba musomesa abantu anaye gye mbadde njagala okuyisaawo abalabi bano sibadde namba bw'oba otwetaaga mukwano yita ku ssimu yaffe eriwezi It is 758 Siro, noti mukaka. Ate kirungi ne wansi wano sigenda kupanga asiyitamo mpaja kusitegeera. Kakati abaana nabo bwegamba mulina engeri gye mubakolako omulimu ng'abaana. Abaana abo tubakwatako ne tutumula ebitone byabwe ne tubayigiriza empisa tubakwatako kuba ffennaffenna abalimu tuli bazadde. Ekyo kirungi nnyo omulimu wa obutiivi ng'olina omwana ng'ayagala okuyambibwako okutumbula ekitone kye mbeera ng'okwatagana n'aba obutiivi bano n'abakwatagana naffe aba obutiivi ate ne bano aba Hope Film Foundation Africa basobole okukwata ku mwana gwo atumbule ekitone kye firimu zino nazitandika kati kitutte emyaka ng'ebiri nga mwendi myaka ebiri ng'oli mu firimu Namwende kati bisibu ki byosanze mu firimu mu kusanya firimu zino ebizibu byensanze mu kuzannya firimu byo bingi mulimu okunyigirizibwa ate naddala kati ngaffe abakazi ogenda n'otuuka ewantu okukuwa paati ng'oli agenda ne yeetaaga sijja kukigendako nnyo ekintu ekyo kinyinyiga tekitunyigamu abakazi ng'okukuwa paati olina okubeera nga gwe omubiri gwo guliawe gwakuzanyirako nze natuka n'essaa ne mpulira nga bintamye nga mpulira mbitidde tiitako ng'okukuwa paati okukisanya olina okumala kukusanyirako byebyo bye tuyita musajja wattu kubaba lwenkyogera nako ku mutima mpulira ennyiike muli ng'akusanyiraka paatayira kitaasa yapali eyo apasanyisa abantu abaana ab'obuwala olw'okuba omuwala ajagala paati eneemutunta ate n'osooka okumukozesa ebi sooka onyonyole omuntu ategeere bulungi kati ssebo bangi otuukayo n'akugamba nti ojja kuzannya n'akuzza ebbali mu ofiisi eyo gye babeera n'akuzza ebbali n'akugamba nti tujja kumala kugwa mukwanize naawe ndyoke nkuwe paati bweti biki kati bw'okigaana ate kyona kyona kikuviirako olutalo gwe n'obeera naye gwegwe bw'ofuna oliye n'ayanguba n'akiyita mu mangu ye nga bamuwa paati n'akolako ky'ova olaba abakazi abasinga nga tulemedde emabega olw'okuba nti gwe okoze eki oba olemesi ogaanye okukola ekyo naye nze natuuka essaa ne mpulira nga bintuuse wano ninga obambibe muntuule ninga mbooba nkole ntya ne mayiza naye gwe natwala nsi n'ekisimu ne ngamba n'ensalawo nange ne mbaako ekibiina kye twatandikawo ne bannange era kati kyekyo Hope Film Foundation Africa tiitako oli omu ku bafawunda aba Hope Film Foundation Africa ndi omu kwabusi
Mwe mwale kutandika, boto nungu na akasacha. Kakati, okufuru watandika okusanya. Omundu, nyandeta soku manya. Pichi, piofu nyemu, mungusanya afirimu. Okufuru watandika. Ekitufu cho chirintia, okusanya afirimu. Buba bumalirivu, noko agara mutima. Tefube ilao nti, ogenze kufuna yukinu, ogofunye yo sente. Sente, faini tuzifuna, na inga size zili yao nti nyingi. Buba butono, owa inakuwa yungo mutima gumalirivu, nti njagala okuba, nyanagi mmanikwa. Zechungi chenfunye yo mfiru, kube ilanga mmaniki duwa. Nyanagi ntambula kumbatu, ni waga mantu, yazanya firimu weti, yazanya firimu weti. Na inga mikwano, buba bumalirivu, na kuteka yungo mutima. Ela yesu, nkabuaje, orine kuopu TV wano. Ya. Singa tupate te tukumanyi. Nkatari ya musani. Opata tasobola kucha wano. Omulabi wa Opu TV. Okukulaba. Church to office. Kakati. Bikende rirwachi. Ebi ya chibi ina hacha mwe. Mkumalitisa. Osibule. Apa wakizibu. Ebi gende rirwabi ya fenga. Mchibi ina hacha fe. Ebi gende rirwabi ya fechidi. Ntitu agaro tutumula. Ebi tone viyabo. Aba kuni duwa weba genda. Aba nyigirizibuwa nganze minasoka ni nyigirizibuwa. Na inga bobo tuweta azefe vyo na tubikola, tututumule vichitonecho, tututumula vada avato, tututumula vuliki. Kuma na vye mikono tubikola. Kwa kamba, yenzonga mwachi mwitibuwa foundation. Ya. Mwia hampa abandu. Ah, na kecha kucha mwini hape. Ya, mstibu. Ono ya bato mkenye wafo mtutu mfu owaruna kuruwa lero. Mchala mate mkenye ateka musanyi wafiri mpina yukata. Anti chini yukata. Chini yukata. Ono ya bato mkenye wafo owaruna lero. Omuto kutaku tucha kupali yetero omuto mbrela. Ila ikanye mtutu mfu. Anti chini yukata katukomewo. Ate ne basile. Iyo mnamo oruwa lero. Tofawo.